Muchibi Rogers angambye Tash mbadde nsaba ogambe Muchibi Rogers babeyita batya baba mikwano nenga ngambye Muchibi Rogers mugambe happy birthday okuve wa mwana muwala ngambye ali married nyandira bide but she likes you so much olaba taking the time nangamba alaba show ya fera jagala abantu bembara tubebaza by the way ba MC Kacheche baka China bagala nyo Terefayina nyonyonyonyo so Muchibi happy birthday from one of the baby girls from Bara ngezeza ko kujukira erinnya bambi okay bamwise Olivia N gospel artist by the way. Actually, he shares the birthday in Dan Flavor. You know Dan Flavor? Okay. That artist. Yeah, today is his birthday. Dan Flavor, big up on yourself. Live large. That's amazing. Kali, yeah, I think we've come to the climax of the show. Thank you so much. Okay, tujja balekera. Naye abantu njagala mbajjukize tenaku z'omwezi nga 4 tugenda kubeera ku Serena Hotel. Courtesy of Aziza Zinoonya, Strings of Love concert. Kali, naye nga mukama onani birthday ani? Bangambye Job Zirinki. Job Zirinki. Oyo guy atwala abayimbi egonde. Is that guy that's Job Zirinki. So to wishing a birthday, enjoy your day, 2 more years, being amazing no kuwagira industry agenda. Yeah, musajja atadde tafali. Abayimbi abatwala n'abasasula bulungi Europe, UK. Big up on yourself. Ana uzino balinya first class. Yeah. Ate by the twine mix abagala okugenda ke Europe munonye ke naku zino. Nagaziyemukko jabamba lida mu mpola. Nga nkolagana n'abantu nga bano. Mukama bankumire katubalekere emboozi eno. Nnyo matindi kubanga kati ffe twava mu byalo ffe bazadde baffe tebatusalirako keeke paka myaka ndooza nga 3 tebagisala katulina okukola ebyo maybe baalikoze before tetukikola kweraga naye tuwulira essanyu ku mutima ekisooka tulina bwe tutuuse tulina ne tutuusiza somewhere ekikulu si kubanga olina wootuuse naye olina bw'otuusiza somewhere yensonga lwaki time etuuse tandika okutakalako obaolumuya famire yange yansaba dda myaka 2 egiyise emabega nti ndi mukoowu ndi bize nnyo nkola ebintu bingi sente ozikooye nsikowa